omulaba fumulungi o RNI TV omugago obulamu tukwaniza nnyo nate era nga enkola yaffe bulijjo akadde kabeera essaawa zibaza ezo zibeera essaawa ssatu ezakawoza masiga paka essaawa nnya nabategeeza olunaku lwa luli nti pulogulaamu yakyuseemu kati zibeera essaawa ssatu ezakawungeezi oba ez'ekiro paka ssaawa nnya pulogulaamu ensi n'ebyewunyisa nebeera nga ekutuuseeko era akadde kano keko kennyininyini essaawa ziri ssatu ezakawungeezi oba akawoza masiga mu situdio sirinzekka ndi ne muganda wange njagala babuuzeeko amannya nze Isaaka Kaggwa abasinga bamumanyi lya Kabisomba nga namazadde okutuuka mu situdio era pulogulaamu ebeere nga etambula bukwakku amannya nedoboozi okuloto Pawulo muweereza wano Adonai TV mwebale kwekuumira ku lutimbe lwaffe luno tuzze okubaweereza temugenda kwejira so ssaawa ssatu ez'ekiro tegeeza neighbor tegeeza mukwano gwo ali e Bulaaya aliwa ansi n'ebyewunyisa twakyuseemu olw'oku enteekateeka ennungi okwongeramu omutindo so n'olwekyo ssaawa ssatu ez'ekiro zennyini ojja kuba nga pulogulaamu ensi n'ebyewunyisa eguse awo ku ssimu yo ku smartphone yo ku laputoopu yo ku kompyuta yo mwebala emirimu gye mukoze omukuluka gwa gyebale ogyaleero egyaleero gyo tunatera ogifundikira ettooke etukutte tulikutte ebiganye tubirekedde katonda ate anaatuwa enkya enkya olunaakeera esibo embeera bwetyo bwefaanana esibo mpozzi abalabi baffe abalungi aba RNI TV sikoowa kubakubiriza mugende babageme eddagala gyeriri olunaku lwaleero ku makya mbaddeko ku disitulikiti awo nsobose ku health center awo mulago nga olw'okubeera nti baagala security tebaagala bantu bangi nnyo okukuŋŋaana mu kifo kimu ne bagenda ku disitulikiti era neyogayoga nengenda ku disitulikiti awo nensanga nga enteekateeka ya mulembe nnyo nga abantu babagema obukuumi ngaera weebuli kale abantu batanagema eddagala weeri lya bika bingi bagema n'abaana abato mbalabye emyaka 12 paka 18 abazadde babaleese babageme n'abatafunanga doozi nga gwoli eyo tofunanga jabu yakubiri ya AstraZeneca genda bakugeme n'abaafuna eddala era nabo webalina byabantu nga bangi bajjumbidde okugemebwa so kati abantu bagende babageme tosuula masiki yo beera nayo ate ne kaadi yo kikolemu photocopy ba kaadi eyo ejja kufuuka nga endagamuntu naffe abali mu studio baatugema dda kale tobeereyo n'ogamba nti sajja bali mu studio tebabagama fe abamu tuli basomesa mu fiudi eyo omulango wa gavumenti twagwanguyira dda ate mbadde ko ku mutimbagano nga ntunuulira eddagala lino erigema nga omuntu agemeddwa alina ebitundu 8/10 ebyokulwanyisa endwadde zino endalala zezigwira abantu kati abaana abo yanazalibwa na AIDS ninabiki birwadde ebiralala abaana abo bagende babageme kijja bayamba abaana abo okubeera nga kibataasa ebirwadde n'abantu abakulu mugende babageme ife baatugema netetunafunawo buzibu bwonna kale nno bannange mudduke zambwa mugende babageme kubanga naddala abazadde abaana ab'ekigere ekyeddagala gyeri mugende babageme sikusasula ssente kubanga January tali wala abaire 23 November tuba tusigazzaayo ennaku ntono nnyo amasomo ajja gaggula nijjabao kyabulaba omuzadde okutuuka ali bakugamba bakugema ekigemeso kiriwa ekiraga engemeso eriwa erina kale n'olwekyo obadde obubaka nga njagala okubatuusaako leero mbadde ku disitulikiti awo neetwolamu nendaba embeera nga ddala abantu bo bajjumbidde ate ng'omukozi wa ku midiya obubaka ngaolina okubuyisaawo olaba embeera nga bwetambudde
so unaku bwe chwendu tandise mpisekeyo nembako nange byendaba nasebo naye nga program bwe balikutambuza itambude bulungi nyo ku district abasawo bafe bakola omulimu ogwo bebali nyo bali ddala balabye nga bafayo ate nga basanyufu ate nga abantu bababuuza ebizi kwatagana ku ddagala ne babiri baddamu bulungi ekigambo ekyo kikulu nnyo ekikulu nnyo ya tuguse ku programu ensini abyawunyisa tugambye essaawa ssatu za kiro wobaawo gy'olina oli ku mmotoka yovuga oddayo waka gwe atuuse waka weebale kwekumira ku mutimbe n'olwekyo tuli ku Facebook oba oyagala kututuukako mangu genda ku Facebook genda mu nsimi ku Facebook wandiikamu Adonai TV Center ogenda kubanga otufuna bulungi ate ne ku YouTube wandiikamu Adonai TV Center ojja kubanga otugukako bulungi genda mu Google Play owandiikemu Adonai TV Adonai Media Connect ojja kubanga otuguseeko bulungi era downloadinge so ojja kubanga otuguseeko ngo following up programs zonna ziri ku Adonai TV n'olwekyo twagala kutegeeza nti ku lwomukaaga kuva saawa bbiri paka saawa ssatu eriiso ly'omukulu we liri wano ku Adonai TV omusumba waffe ajja kubanga akubuulira ogaggawala otya ova otya mu kino n'olwekyo wemwekumireko saawa ssatu olwomukaaga ajja kubanga agukawo kulukagwa eggwanga litambula litya ensi yonna etambula etya nga bwe tuguse Uganda ennaku zino yeerimu akeetalo k'okunoonya abatujju baleese n'embwa nazoa embwa bazireese ne mukyumba akireese esebo naye ebisinga ntera nnyonzi okwagala nendekera gavumenti ogwayo neyandaza yo neebeera nga ekintu ekyo yes ekikwasaganya esebo era mmanyi nti bajja kukola kyekisoboka okulaba nga embeera bakola ki bagikkakkanya naye n'abantu babeere kibayita vigilant beebereremu kwegamba obulamu alabe ekyalabe kitali kya bulijjo genda oba ku poliisi genda olabe kikwatako byolabye nga si bya bulijjo obeere nga otwalayo kwemuguyaga naye walindabyewo ekintu ekiringa ekifaanana bwe kiti ani yakireseewo mmanyi gavumenti erina obusobozi okuhandolinga embeera efaanana bwekyo naye wano sijja kulwawo nnyo mu ggwanga ebyo byebyo njagala ngendeko mu Isirayiri Isirayiri njagala okudda kubanga abantu akabbinkana akaliwo wakati wa Isirayiri ne Iran kabatawaanya balwanira ttaka balina entalo zaabwe nnyingi entalo zaabwe zirudde wala zitandikira eyo nga mu 1940 kaakati Isirayiri eyo neebeera kati ng'ennaku zino erina okutakkaanya ne neighbor waayo owa Iran kati Iran eyo naye erina ebizibu byayo bingi amawanga g'abawarabu amalala agali awo nindako mbadde manye nti oyo wa luganda ate kati naye nalina baluganda ntalutalo balina bafaanagana mu kala naye mu mawanga baawukana balinga wano nti fe oba abateeso abagwere naye nga tufaanana mukala naye nnimi twogera za njawulo oba boogera luwarabu lukaluka anti kati abamu balowooza nti abairaani bonna bawarabu anti nange kye mbadde manyi kibwe kiri fe abatunuulira amawanga gane nge gagenda gamikisi geetabikamu entambula yaago eggwanga lya Iran mulimu abantu abaava e Bungereza bangi bazungu bangi mu Iran mulimu abazungu naye nga bafuuka bawarabu era ng'oluzungu balumanyi nga lulungi nnyo okulwogera nga they are English Arabs tulina amanyi ekintu kyenjagala okwawuliramu abantu yes tulina nga bonolaba Ugandans who are Rwandese nkiraba efuna obutuuzo wano wano naye nga kati ng'ate waddayo e Rwanda
era mutuuze mutuuze nga ina dual citizenship tuina African Americans yes Afrika ba America tuina bana Uganda abalina okuza mu America is a Ugandan American Ugandan America kana babera wate aba British Ugandans nga bafuna okuza mu Uganda mwe bali mbono yagya n'awasa omwana muwala wano nalugo nanduja bwe yamuwasa nga yafunira oku citizenship nafuka mutuuze nafuka mutuuze yes, kati ne irani bwefaanana erimu amawanga mangi agekija wadde mulimu tribe yes is dominating waliwo abashiya waliwo abasunni abasunni bebali wabo njira kubiwulira wano tubatumi basiramu basuni bana kati zo ezo zibaita tribes kati being an Arab kye kigambo kiri ekinene your race nga otandika muna Uganda egwanga lye egwanga lye anti oyo oyo mucholi oyo mulango oyo mulango oyo mukaramo jo ne bonna bana Uganda yes kati nezi ensibe zifanana kati abantu abo olwaleero bwebegatta bakola eggwanga lya Iran Islamic Republic of Iran yes, kati obunkenke Isirayiri bwefuna ate kakuku kabagamba kakuku kali mu kabuga akakadde kaba akacyaka kali mu kabuga akakadde akabugo akakadde kalwawo ngo katerese kakukula yes ngo wandi kuku ogendo kagira bwoti yes kaba akakali ubungo bulungo omunga yes kaleta akakuku akakadde we kalwa negati akakuku ako bakachusa ne bakateeka mu mbeera nti ne kavaamu olw'okuba bwe kakugenda mu nyindo yasimula yasimula kati bali baakakikola kikozesa nti akakuku ne kabeera nga oliakuna kakakuku akakuleetera okubeera nga mufuna obutakkaanya kwegamba saayonyindo kagitabangula akakuku akali mu kabuga akakadde wokatambala enyindo z'owulira myasi kakati ne Irani akatuubagiro akaliwo kava ku mbeera eyo kati olutalo lwa Irani ne Isirayiri akakuko kava ku kiike baaterekera ebbangaeryokavaawa kisookera ddala amaaga abawarabu gonna tegaagalanku ku Isirayiri lwaki yabakolaki lwaki eze bakigomya baze bakugulana nga bagyeraliikirira olw'amaanyi gaayo geerina aga nukiya n'ebyokulwanyisa n'obwongo obungi obwogi bayaliikirira nti Isirayiri yinza okubasaanyaawo nayelindako Isirayiri akamu bwekati esebo abo bonabona batandika okati ate Isirayiri bagitemye olwansonga akubandikanyize bunyize kiro ne batagiyiga tetenyigika tegayinzabala kyenyika naawe waliwo ebintu ebitatika nakyo n'omusayizi yes yinza okuwaayo engaki waliwo mpulage kaki akayinza okwanguyira namunyongoagendemubuuka enjuki nga yazze neekuluma yinza okukuteekamu ensasaggi enjuki ttaano nga zikulumye obulungi ekisoboka okujja ku bwongo tandikalire awo omuka gumerega enjuki meka enjuki ttaano nga zikulumbye tezuwala wadde obuso bwa Brahms ekkumi ala obuyuki nga bunumba nga sikukuba mpi nga ogamba nti busobola okundesako lire ate nga yakulumye omumwa yes tosobola kubeera tosobola kusiba lindako ti ne Isirayiri eringa nnyo kyoba nnumba mumawanga kokoneko neringa numba Isirayiri nemu bwezi olabangako omuntu nga akuba ensire nga agikubisa luyi neyekana etya owulira engalo zensiruma ate nga yayiseoda emese olaba omuntu ngaakikwatidde kibooko kira kibooko kitotolima neyekana etya kitotolima kyekyange ekigga ebyo ebinene ebyo kyena embutu embukuli eberako mundi wagulu eyo kati abakuba nakubira mu tivi ate nga tivi ya bukande ne Isirayiri eringa embese kitondo kya buwarabu oyinza okuba ogikuba bwoti n'okubira mu tivi yo
Lemba ne yoma nokulamu ne ibao. Eh. Odiso uri. Ah, ko kwasa bina gompira. Eh. No gende yakala kusimula. Eh. Gobuza ko brother Jimmy. Yes. Ono kusimula. Eh. Ukakana ngo weke nyini wese munde. Ampira bakujeo. Owe kudan teke teke du. Weza bi. Yesa bi. Yabantu bantu manja uzi nina ko munda sala simwali papa yali mu munda adamwa eje miaka mu primary nga mwali mwezi bachimbugo oligi na buligi ngembu ya tizeta mu Yes, yes. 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 Ya wenso kum. Tuli kukakuka hapa ku Iran na Israel. Esebu. Aba Israel bafuse numba mawanga gabu Arabu. Buliyawo. Hey. Sebu unji nyo. Sebu unji mbade bali bali milioni nga bibili mu. Hey. Kati kukutono. Bu milioni nga wesiwa nyinyo zili nga pa umunana muenda. Kukumi. Hey. Sebu unji. Na ye. Hey. Bulina kituita amanyi gobwongo ne science. Innovation mungi mubwongo. Ya. Ate. Hmm. Obusajjo. Yes sir. Olw'okuba mu 19 asatu mu 9 ana mu 5. Eh. Bwakosebwa twanyunya ku kasajja kali kagundi ka Mengele. Twamwogera ku. Dr. Mengele. Eh. Ka angel of death. Angel of death. Buli yamulabangako nga amanya maleka w'okufa akoze ki. Siyo ne yaletanga omwana na mujama eriiso. No, nga balongo. Aba kujako. Yeyo, yalongo sanga abantu nga tabakize. Eh, ona atate kao gundi eno gundi sanyalaza. Eh, sanitizer abajanja. Baji, sanyalaza. Eh, ye gundi. Eh, mpise jiba kule. Eh. Eh. Kati uyu. Hmm. Bako sanyo Israeli. Yes, sir. Kati wadi kosa. Hmm. Kea gala kudamu kwe pankiru wako. Kea gala jitisa tisa. Kati irani. Hmm. Erina. Program. E yokola nuclear bomb. Nenge jukolelani. Eh. E jukolela Israeli. Irani ekola jukola jona jona. Esebu. Yeso mena Israeli. Ere chiba kubia. E mitwa kwe gamba ba ingini ya wona batu kule mitwa. Bata kule za chindu chimu Israeli. Ate. Mm. Bani nana kanye. Ye ne Iraka. Ninda konga kusala wano na Kenya. Tebali wala. Eh. Iraka na Iran na Israeli. Iri Israeli yetu odo manga wa Arabu. Soko linda ko nsi cha mkwano kwa ye Israeli. Kati Israeli? Eh. Au tena wa mkwano kwa ye. Linda ko solo kubera na ne kabera mbere. Kiba bwagala. Buka mwanyiza usajjo ngo mu Israeli bwe nkulaba. Eh yes. Uka mwanyiza nyo bano. Hmm. Buta mwanyiza basajja bawo. Hmm. Kando kufile ku ndono. Tani. Ngo bwalumba Egypt. Linda. Linda ko baje mu Afrika. Eh. Eh. Walu kwe shozi baka yanila. Leo mtu waka yanila shozi. Aferi. Eh. Israeli. Eh. Walu kwe shozi baka Golan Heights. Golan Heights. Kati Golan Heights. Eh. President omugenzi bamuita bamuita NASA. NASA. Abdul NASA. Abdul NASA. President inga yasinge nyinde pamvu. Eh. Futi meka. Eh. Yali yaine nyindo. Ninda kwa mindi. Mindi. Mwazi kufumita wati oloza. Tindo wakufumise fumu. Abdul Nasser. Bana lafuwe mininga umusala kebe mukolera. Eh. Abdul Nasser yafwa. Yafwa. Yarwana gana basajjabo. Uh-huh. Aba konka ati njogera ku myaka 1970. Linda ku mbande banyewo nina bintu bya juzi buno. Ah ah. Baba ndanga. Eh. Ate bwe bubwana bulemera ku nsonga ate buwambawo. Eh. Waliwo abayekera. Eh. Abavanga mu kibira kya PLO. Palestinian Liberation
organization. Kati nga balina Palestine Liberation Army. Kyakulwanga omusajja kati yafuwa omugenzi Allah amusaasire yamusobako. Bamuyita Yasser Arafat. Yesibanga kitambaala ekyo. Yasaba kusekusa Yesibanga kitambaala kyekyo naye omusajja oyo yatawaana nnyo n'abasajja abo. Era bamuvireko okufa tujja kumulaba. Nga balwanira Gaza. Waliwo bakubaganira amayinja nga tekera zisenda. Gaza Strip. Gaza Strip. Palestine wegamba nti wewaali waliwo omuzikiti Israeli negusenda Israeli ekayana nti waliwo ebifo ebitukuvu ebya Yerusalemu. Kati bano bakayana nti Yerusalemu wekiri ekibuga Palestine ekayana nti waliwo omuzikiti ate waali waabwe. Kiraba kati nabali bakayana kati Israeli tubadde tuzuyiseyo nga tuyiza Egypt. Tuvudde Egypt. Nti baze kulwanira nsozi simanyi. Bazirwanyisa nga zigaze kukamu abayeekera. Ne baziwamba. Essebo. Abayisirayiri. Nga bayeekera basinziira ne bakuba. Ne baluwumba. Nga Egypt bateekamu ssente. Ne bugenda ne bwesolosa obuyeekera ne bugenda ne bulumba Isirayiri. Nkulaga Isirayiri abantu beziwanagana nabo. Kati Israeli waliwo ekibinja ekirala ekyaba Hamas nabo bayeekera bonna balwanagana muntu bagwana Israeli ate ne Hezbollah bali Lebanoni nabo oluusi baagala okuvaayo nabo bakole ki bajje bayambeko mikwano gyabwe naye ennaku emabegaawo Israeli yakuba aba Hamas abo nindako bali balina gundi ki aba ba Hezbollah babeera na gundi bukafuni gundi oba byakulwanyisa byenamagye gennyini gakuttaka. Obwedda amanyi bino ebibinja byoyogerako balina busaale nampanda ne bakola terrorist attacks Israeli ne buddayo bakubayo ebikompa ne baddayo mabegawo baalwana n'aba Hamas Israeli nebawuliramu omuseera baalwana ne Israeli yagenda okulaba ngaenkuba gye bakubamu ate balibongeddemu ebikompola egenda okutuuka e Tel Aviv bagaa naye bana abazze nga abayeekera ate nga manyi baga kumbe omusputuniki omusputuniki naye owa sputunazi naye waali awo sputunazi yani omurussia putiniki omanyi abakomando baabwe babayita abasputunazi abasajja baabwe bakomando abo era byebisajja ebyafuyo ne bijja e Libya bisniper ebigundi ebyo erussia dukuba emundu kwegamba webibeera nakulengera ate wekikuba bakyedde mu kizimbe kirekawo amannya gaakyo gasembyayo agasinga o n kitya kigwayo kitya kati oyinza okusanga amannya nga kalishinikovu agasembyayo o n oba k o v agabalasha kati alekawo ekituli waliwo akubira sabbaawa alekawo n'ekiraga nti yabaddekaawo nagenda wala nebakuba mundu balungi nnyo abeerano nakupima nakulengera essebo kakati Hamasi balwanaganye nayo nkulaga entalo za Iraka lwaki bairaka Saddam Hussein bwe yalumba Kuwait agirumbye mbagirangaki lyalitwale lyaliwambye mwenyewe atwalina akalogojjo eri pulezidenti yali mulalula lwate nga muzuoli Saddam Hussein pozi twagamba Nabukadnezar ava mulayini eyo anti kati wali Iraka ne Iran wewaali edda ennyo mu Bayibuli wewaali ensi gye bayita Mesopotamia. Mesopotamia kati ezo ensi zitudde ku migga ebiri Tigris ne Euphrates kati awo wewali civilization zatandikira obutegeevu n'obugunjufu watandikira ku migga egyo ujja kukiraba migga egyo kati awo watudde ensi ezo wali omugga Euphrates ne Tigris kati awo wewali Babiloni eya Nebukadnezar naye mbu akasajja kano akazoole ka Saddam Hussein kigambibwa kandibanga kali mulayini ya Nabukadnezar. Nebukadnezar yatawanya nnyo abantu awo yalimu yasajja muzibu nnyo yatuka n'okulya omuddo era ekyatuka ku Saddam basaddamu jjukira baatuga mutuge batuyingira Christmas Abamerika ne bamusalira ogw'okufa bamuteekamu omuguwa
President never mtu. Yacho uvulaba. Hey. Yofusi gani nema. Hey. Umusaji ya president wa musanga ye kwese. Mumpuku. Nani ya malivuka kuzi. Nini nako? Who are you, Saddam Hussein? Dibuwa ya president wa Iraka. Yeah. Ya kwa tange mundu ya mundi. Ya kala piji. Ya senge mundu ya diamond. Ya diamond. Goro. Mwako shukulie. Mkukuba mtu wabulika wa president mune ya mkukuba. Mkukuba ya mkukuba. Nini nako mso mkule mbese mkukuba. Mkukuba ya mkukuba. Mkukuba ya mkukuba. Mkukuba ya mkukuba. Mkukuba ya mkukuba. President mune ya mkukuba. Mkukuba ya mkukuba. Mkukuba ya mkukuba. Mkukuba ya mkukuba. Kana kakukuba Gaddafi. Ya kabuza. Ya mkukuba ya nyoyo. Kani ni kamitegera. Ya kakumi nena. Mira, mira, kenga kwa wajia, amukule mzuo, muna ya kula zina wanga ya mukuba. Yes. Kuyano na hamba jamaa juu wa. Eh. Mna mtu yuko na fiki. Ngata afanya na bulala. Aba eko shi mufleji. Yes. Kuzi. Umlega fumrungi. Yes. Kwa kato kwenye kumlango wa kama wafu. Yes. Budu vayo. Eh. Kwa kana tuolekele. Eh. Tukenda kweko nako ipapo nyugine apapo nyugine sokati nyo kusajaba fuguli eh abantu basoke babunyikire babugwenyu ale eh ha ati tumara eh tukenda gatako ekichwa cha zebra eh wangu abantu baita manya bonti ze zebra abantu bakire ba mukale ezo nze mbade manyi wano mu zebra crossing we twasimiranga basima zebra ko kenda kutuka wo eh wachi eh basa zebra crossing crossing ati wachi na chini ekichuro China zebrezo crossing zi. Zezo, zengeri geri. Tukwa wo, tukwa mao. Julira Kasao Cosmetics bakulete de ebizigo ebyokweunda ebyokwebyula byonna ebyabulichika sako ovili bwabachala obwo mulembe Kasao Cosmetics tutunda ebizigo byabachala tutunda ebizigo byabami na bulichino mu yenna tumukolako ebyabana ebamasumiro obuviri bonna bonna obwabulichika etwale service pesi ya penongi tutunda bulichino mu tumwaka mwaka mu nabasubuzi bonna nabo tukwasa bulungi basangibwe Seta kubukere na Mugongo Road okumanya bisingawo kuba kusimu zino wa manga noti musambu 53 82 83 83 oba noti musambu 59 nkaga ana mukaga 18 beba Kasao Cosmetics Seta Nyabo na nyini duka, mpaka shirao. Kako sebo. Sigambo bobobo vera, mpaka liyaka shirao mukachupa. Hey, kaka no. Sako, njagala kariyaka kore wava divine D.E. Hey, ngebuli jobuli mwenja ulo. Aha, kanuke kashira kenyini, divine D.E. Divine kashira karunji kawamu kakulewa wa Divine Beverages Limited Kongira ama bere mbachala wa yunsa Turu muanjala ngu kanywede Karimu proteins Atenga kongira ama zimubiri Kapaki ngiwa mwenye mkachupaka liko siro ya white Umuje chigambo Divine Aketaze kasange msupermarkets Na maduka gono kweto lole guanga Ategua ya galo kusubula Kume kusimwezo wa manga Divine D.E. Na masomero, tuga supplying ebitabo, epapula, tudilinga mu packaging, abalina makampuni gaabwe otandisewo ekyokunywacho, eyagala kipakinga mu kachupa, tutunda obuchupa, tudilinga machines, machinery, omuntu gweyagala kugula machine, oba otunda oba ogula, machine ng'ekola plastic, ng'ekola ebintu byonna ebikwatagana ne production. Tusangibwa ku luguudo oludde bajjo kasita ova ku ssomero lya Seta Parents Primary School era otambulako katono nnyo ku mukono gwo gwennyini ogwa kkono kw'ojjira awo wennyini we tusangibwa essimu zaffe 0751 53 47 oba ne MTN 0784 53 47
omulaba fomulungi wa Anai TV tukulisayo nyo mbulango wa wakamba fe yes, atenge ila manyi ochari kukumukutu tuwe ya subscribinga sharinga likinga tuliki kumutimba gano www.adonaikasazetv.com ate Facebook kwetuli tuwe la vila uwe langa na yo uitayo ale programu za fezo na zigoberele ngawa kutujia tuzikunyonyola. Kwa kistani kile ili mkusaba. Mkusaba kumacha saa kuminabili. Paka wiki wekulachi. Wegu wako. Yes sir. Mkuluka sawo cosmetics. Nesenga. Tubagala nyonyonyo. Mwebale. Mwebale. Semaduka. Webio kwe unda. Yes sir. Mkulu Richard. Richimuge. Mwebale nyo. Waitala. Ukweleza abantu. Ungele nungi kwecho. Yes sir. Kwa zonu kama wangi. Akola kuchuo kunyweche chumulembe divine kushera kashera kulusuna tuyanziza nyo na wala abagenda kuyungako yes, mbagita yuwala tubalindide mudukeza ambiro muberenga mujja ati wano kukitebe kya Arunai TV tobuzi wabuzibwa Arunai TV yonga kubulamu esangibwa kuseta Victoria Kasiru eshundu omusumba Pastor Henry Nyanzi Salongo. Checho, chengini. Kwazi, tudayo kwa Indonesia, awali wali ikisinga chaweza Papua New Guinea, South Pacific. Mkulu kakwa, nga tutuge namo kubanga wadu waba lewe wa fe. Awali China, awali India, awali kubizinga ebye nja ulu. Bali monsi nyingi nyo. Monsi nyingi, tuwa gala kubatu miramu, awali Doha. Abali mu USA abali mu England basebo ne banyawo tubagalanyo tubagende mu kutimerika bategere ndi umusaji ayita kushukuru mu butufu kubanga tu tiyakoma mabega watoyi kwekweka tiyakoma. So for those who are watching us, we are live here on Adonai TV. Those who are in the USA, we are live. Those who are in England, keep watching Adonai TV. And this program called the Ensinebye Unyisa, we are live here. You can find us on Facebook channel. You can find us on YouTube channel. Just go on your phone and right there, Adonai TV set, you'll reach on us. So we are found in Mukono, Uganda. So when you reach on us, we shall share with you, send your comment, like us, subscribe. We shall be happy. Those one in Doha, those one in United Arab Emirates, thank you for watching Adonai TV. We are here to serve you and we are bringing for you good news only. So, Mkuru Kagwa. Yes, sir. Nekatumile kwa lewa gai wangi. Yes. Those guys in Jamaica. In Jamaica. Canada. Yes. Barbados. Galapagos. Honduras. Newfoundland. Canada. The guy in Iceland. UK. China. South Africa. Pretoria. Botswana. Lesotho. Mozambique. Angola. The guy in Seychelles. Newfoundland. Samoa. The guys in Papua New Guinea. You guys, you are so good. Thank you for watching Arunai Television. We are broadcasting from Mukono, outskirts of Kampala, and you are watching our television. We are broadcasting from South Africa Cathedral. Big ups, you guys, wherever you are. Tubagala nyo, wherever you are, Kumukutu, Gitao Family, South Africa, Sandton Schools, wherever you are, Kwemuli. The guys in the United Arab Emirates, probably Mugaf, Serugo. Samuel Katende, Wagalanyo. Mukacha Andrew, California, Ugambachi, Mulamoji. Mulamoji. Mwana Mulamoji. Yes. Ali, but California. In California. Atende Patrick, Texas. Texas. Christine, Texas. Rita, Nile, Texas. Kwebali. Yes. Kakati, tuagala tukeendeko, wali Papua New Guinea. Yes. Aba korowai, shoke tu demu tuwatekule. Tuwaona aba tiyomo, nabo ekwanga lili yao. Banji nyo. Yes sir. Walua banji miru abatoraja, abajukila. Abatoraja. Banji abatambuza abafu. Yes. Walua abalalela abalirubi afijabalaba. Eh. Eh. Aba ine singe mpamvu monsiyo na. Eh. Mbukusangai singo futi namba no kusinga wu. Leda kungaba babi nkane na girafu. Eh. Bwe singo za isi singo obu wamvu. Monsiyo na. Linda ko. Ya kubalaba. Bina vyo. Ya wangu vizinga yao. Vyo kwa kala okunogo miyembe. Yes sir. Leta msajoyo.
Bali baina ensingo. Mpavu dala. Nenga na baba wavu wano oba justice. Ono muhaiti. Ne muhaiti. Nje kubalaba. Esebo. Esebo. Tubade tuguse kubasajja bafa abakolo abakolo yabo. Bali batya kakati. Abasajja abo. Bali baba nyumirwa. Esebo. Naye naba kibuzi babuza okulamu bwabwe nisabati twalogera ku nyumba zaabwe bazimba mu miti ayambuka wagulo ye mugaga bifegera asinga okuzimba mu futinga mu miti kwa futinga asatu oyo obaana oyo bifegera asula awala bufegera wabwe nga bwange katana basula wansi isu wano futi nyumba eri futinga munaana ku kumi abo bawejjere Ranka zawe bazika kusinga kubwanvu kwenyumba ndako nobunene tongamba ndibo tibagala kuzimbira ko dala kutaka kusinga bazimbe era kutaka nakugamba bati ensiri bati emizimu bati ebisoro nabo bali mu kutya emizimu esebu banga bakiriza nyo muchi mu buwangwa yes si basabi Tebamazime na vya mtuonzi Bache isanga abantu wabamu wali karamo jeri na karamo jeri wakenza bachuka Wakenza bachuka Wanga po bache alinyo mumbela ye bisoro Bali ya bisoro Yiba higa ne wocha Bali ya biuka Biuka Kwa zangenju chingezo Numba kwa zotia Ne bali ya Ebisokomi. Ebisokomi sebe nebeda mkundi inga vya science vye wewe. Kati nebali ya nsiri nganyi. Nsiri nganyi. Nebali ya... Enswa. Ebinyonyi. Ebinyonyi. Nebali ya sobali mwobi wukana okuli eribara. They are hunters and gatherers. Yes. Ebali inga obusajja buno babaita obumbuti oba abatwa. Abatwa. Ebali nyo saidize Kasese. Kasese. Mwini forest. Ina wabagenza bachuka. Wabagenza wata kubazi mbila. Leba liya bali yeri. Papua ni ugini. Otuta ya kuma. Wanachuka. Linda ku. Ntuta ya kuma bati. Government ya nani. Soko linda. Tiba ina government kozi. Government jeri. Na ye ababantu. Bawale kanga cha ulambuzi. Babere mumbela yewe. Bakita. Human tourism. Wakalicho. Tualism, Kati abantu abo, baba kozesanga kya bulambuzi. Kwega ma government endoga yo kukasente nge jamu bantu bano kubalambula. Bantu bali bagenda balambula, balina culture zanja ulunyo okole mukisibisi bya bulijjo. Era bali ko documentary ezuwera. Neisa nye beyisamu. Kubanga omuntu okola mpu omuti gwa mita zana. Batano. Ogenda otekeyo enyumba. Najasula. Fuwana ate nga gubaba Newe waka comfortable Yes Tuna utula na tuja Halimukali na ayo Halimukali Nenge mpaji mutiku umu Siku gatagati gabini Gunoguli wa mungu Elimu matabi jazimba Jazimba Nashone nyumba ye burungi Ne familia ye Etiela litiranti Omutimbu ya geizo kuja Kwa juka chizinga Chizinga Kitawa kishunuli ya mbe ya geizo kuja Ne kubaka yumba Ne Agenda kumutumira ali agenda kujukiriza ali mu mazi motion. Agenda kudde ngulu ngali mu coffin. Yese. Ngali magombe ise wodda. Akati ne baberanga bakola bwe batyo. Atenga ekibazimbi sango je ko kutyensiri. Balowoza nti obongo bagamba nti bwe babera waggulu eyo. Emizimu tegituukayo. Lindako. Baba manyi no demon climbing abu. Na yenga mu spiritual world. Ndoza munsi yomwo echo cha bujinga. Echo cha bujinga. Wobogeze munsi yomwo. Echo cha bujinga kubanga gwo. Abajinga walate. Kubanga gwo moyo. Yes. Bisa kubanga kola gwenda gano yakolebwa. Yes. Agalo gutamira na kube ndo. Chokati. Yes. Kadada ndoza nasiwano kati ame mwambuke wa. Kwa inanga kwa isha kwe kuchyo. Ensi ya abo. Elimu nyo. Obujimu. Obujimu. Kwa juki ya neto ketu ya wakirako. Giant. Giant banana. Banana. Elianyo mine nyaba antu. Elibogo ye. Elisinga kufie mirundi inga muenda. Na yoni ya liyaweyo. Lifu utuka papua gini. Papua ni ugini. Ateno obo usaji obulala. Kwa obwe siba. Endeku. Endeku. Nga uchikoza nga galimpita wa. Na vuo.
Ya buli mchiku chizinge echo hey. Baito butiyomo abuti eh bawa butiyomo butiyomo ya buli bona buli mugundi yemo bona bwaisa bona bwaula just tribe eh na buli moti ni nako na buli moti tribe eh bange bagambe bagambe yo bombo ti buli yako no busajju no no buntu obulalawo eh ero ufanagana no busajju obu ene mange eno ngoke South Africa e South Africa ero busajja waita bushmen bushmen wapu kote tos, mwagira po kontola mwagira po kontola kwa hizyo gani ya wanda ya ayy ayy awoseke, uhuli lalu hii ya wina kala wagira kufana mwagira kufana kwa pinki wapu menke menke mwushi meni ya wapu kote tos wewe South Africa wapu natives wapu nansangu wapu mwuseo wanyibu li insi mwamu mba nansangu haba nansangu wamu mwushi meni kote tos bali wa South Africa wo Namibia nsiza wao Argentina, America, yali ya Red Indians Red Indians na ya bazungu baba sanyao ne baba sanyao ya kubalaba kati ate wali Australia waliwo ba Maoris na aborigines sajja byali awo nga biringa bya papo bina amasoma myufu ezo singi bwe jo nga bikala bya jo nga biri fane ebiri biri fa dufana very bina kala ziri unique bya original bya mu bya mu sinaye bagenda bazungu babatta Oh, baba twala keta kali yabo. Baba, baba seka mwende. Tuja kule kijiba chikolangamu. Yes. Tukuzamu za fema sao. Nakati. Tuli kubo, buna wa papa unyo gini. Nebube langa buwisa buwe buchyo. Yeso. Nebube langa buwe na kubantu ulio kukoro wai. Nindako, mkulu kagwa. Kwa yo kira wano. Mtibuli ranka. Yo kwa ambala. Pute kwa ambala nyingoye. Kwa ambala bikola. Bwesiba bukete maliba ga bisoro nete bwesiba ga mbizi kubanga mbizi dibali ayo nduna rudo dilaba kubanga ne yala diba abantu bali sokomera linda ko diba womera diba womera so la ka no so bala ka sa diba ne ntako eno mu kaza shubula tade ko munyu bikibiki obali omu eyo mbizi omu sikuba juli ba bali ba ngumu eyinzo kubanga joba lyambala yes ne oluwa bagambala nga abasajja Njapo nyumi yako hapo na baba Buchanias. Bali ngeyo. Ene South Africa. Buchanias bali saize chuba. Kumbibi lao bisa ngeyo biali mitemute munga bibi. Nga bitega abantu kumato. Bina biata ndika gundi. Gundi. Kumbibi wa kumazi. Bia bisa ngeyo. Omaiti gambo Buchanias yako mpigambo beacon. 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 Eba nyama. Ya bisole bifananyiza ke ente. Soka kati ebisajja byayambalanga muli bagye bisole ebyo. Ninga omusajja omusanga nga yambadde ddiba ly'ekisolo limaze omwaka Badiyango walaji wabo bamutaramba mukola mbika bamuyisa mukonde muviri muri namuteka mu buganga bwe mundi nakunywera munabo kauda nali okavuka nge mundu ha nali okatuna bwati nali nge chikompo tuli kumusajja buno esebu tubade tuli tuli kumwanjo gwo kulaba enyambala ya Rwanka mwana myaka emeko kwambala kugundi okwebika science mutaka abana abo babatandika ku myaka 5 okweyongerayo okweyongerayo ninga bayina kalice yabwe ngangu munyo kalice rep defilement tebirimu ninda ko bina byetuulira mu bantu mukoje yakoze bwati mwalawe tebirimu ebyo kubanga bekoti yawe mbagirawo olibwa buliwa ninda ko ngoniginira obunigini nga okamanda ate science temu katwana atewa no mu Uganda waluwe choyo chato melaba huwa chichi nyanga segwe choyo chobu segu segu katibali ne karamoja nebo kene Southern Sudan Sudani waluwe omuga ila kuchariyo ne inga hawa sajia wana vila saidi emu na hawa chara wana beya ambula mbaya ngue wana vila saidi endala ne inga teri muntu ye nachu kako ye kazemu wazo wafuna muti ya gasi wano mwine cha hapatumela chizibu nyo chini inga tiki ya gasi wezi tiyo wai chitu chitu wabantu katipo kalicheza hawe weni ingi nilao wevazi setinga
nezibera nga abantu bagunjufu. Omwana kwega matabu za bibuzo. Uganda wendabe nyo moyo gw'abantu abakaya kala ngetara. Bani tumeta gana yu wako mafuta. Makina u. Omwana mtu mbea ya kore uranda. Nogeza ako teka komuli. Ata oizo kujia na u. Na ye. Mumasa au. Yes, ya kutia kumuya. Bichiri bale kutia na Uganda. Okweli sabwe bacho. Yes, sir. Bibala ba. Bibawulida. Nemi kwa noji abali jiba wangalida. Bari ya bandu tibali na bibala ba. Bela ba muka u. Okula. Omanyi, omanyi embera jo wangalida mu. Ye kulete da. Okweli sanga bo weisa. Yes, sir. Abantu bibala ba. Bibawulida. Jiba tamba na bibali ya. Nawe baletera okweyisa nga balina okweyisa. Nasebo. Olwo TV ng'omulokole bwe nkusanga nga njiraba. Ng'ogiraba neewuunya. Abaddeki. Kinga omulokole omusanga ng'alaba pornography. Eyo gamba omusanga. Kawabye ne kajja. Abantu abadde akayitako. Kati ebintu ebyo byebireetera abantu wano. Enkyukakyuka. Nasebo. Naye kati bali. Bali. Embeera bwetyo bwefaanana. Kati ojaka tuveeyo tugende ku zebra yaffe. Tugende ku zebra. Mukulu kagwa nga tunaatera okuvaayo. Ensinza tebalina kusinza nti tukunganya ku sande. Linda ku kyoto. Ate ogambye waggulu tiweriyo gundi. Ati babyerabira. Balinga embwa bwe. Tunde y'abantu ababeera mu makanisa naye nga balogo super. Awa matuka mukanisa. Na andu kina wako wa koja kalenzi. Walu musumburu gama anti hawa gendo kuteka kaya mafuta waliwa. Kina hawa zana gena motoi. Na danga wa maliliza. Kilichi mugamba to genda yo. To genda yo. Genda weyo. To genda kusaba. Yeye muzao. Kakwila mubantu. Wazi nafuna menshi dumosi. Na genda naso kabu zao zao. Waga mwono kumata wano nanda. Nanda. Wabana wakenda ukina wete. Kana yo. Kwa uluwe ya kunda. Ye. Musaba wanonga. Musaba. Musaba. Musaba mutoka. Eh. Tajifuna. Ye. Tiba kama lupotani ya. Hey. Ya rimoro patagoni ya bela sababu bibilala. Asa toye na kiyama kicho sa cha sasa. Cha sasa. Bogama ndina kuza. Bogama ndi abaruganda nafunye motoka. Ngagambe ya bike mipira. Ya bike mipira. Nduku kuno mwe kwakishye ti ajifune. Ajifune. Eh. Wani babo lupoto yani ya. Nuru chuchefo munda inoko ekumira ku mukutu ku Adonai TV. Bwechiri. Iye TV jogeno kulaba angategenda kuchusa chusa. Mwechiri. Yes. Tugeze ku zebra. Tugeze ku zebra. Hmm. Zebra oyo. Hmm. Abana wa musoma nyo. Hii. Mupraimare. Yes. Zebra. A for auntie. B for boo. Kubulia. C for chachi. Kubulia. Hey. Z for zebra. D for giraffe. Evyo. Hey. Kati zebra eno. Aha. Ndekana yungu ya bantu njwa takugururile. Jitwa. Kwa chie fwananga buwe. Ani njira bambo bukoloze koloze. Hei. Katika nsoke njive kumungari ya katogo. Hei. Katogo tawa kasirida. Njitandi kile wa. Njitandi kile kunyindo. Kati enyindo yayo jia wetunula. Hei. Olabe mima jia we jile mikazi gazine wansi. Hei. Njira wechima. Hei. Kati enyindo. Hei. Ziu nkula ya nyindezo kutuli ebigazi gazebyo biri mu oboya bungi nga butangira enfufu okuyingira singa ebeeranga enfufu esituse kati emimu egyo emigazi gy'olaba kulya ndomudo amannyo gayo magumu nnyo kati kye kisolo kyokka mu ttale ekirya emiddo emigumu ennyo ate bambi ebisolo ebirala nga tebisobola. Ngo ate gundi eno nze mbadde manye ne singa okulya midde emigumu. Entuga ya malala. Mala yeronda. Teri amuddo nnyo gwa wansi. Ninda ko kukota mikoto okulya omuddo ye. Teri amuddo muddo gwa wansi. Nja kulaga ebisolo bingi ebirina amalala. Mutalo omu. Ebyolugezigezi. Kali okugeza. Empisi. Mpisi, siye no kabanga weseka. Singa kunyumila bivunze. Na hiyo mpuruguma. Hey. Kili ya bifude, biete tide, atila chiesanza au,
ngabakisse ngabakiresaho okujja konga ya kiterese eh ikitegeza mbizo waji we chindo chipya enzo chiita kwentu eh eh kiriya eh naye tinumira ekiri mwaka shu awone we nemera hayena mshaida yita nyati yes iyo julaba kati zebureno zebura yivudi eri kumanyo amanyo gayo magumu nnyo ndi omuntu ne nga gukaluba egugguna waliwe nje yo we yo bomutale bujjo kilo ebulia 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 eh ebulia no businga ogum ebulia kati tuli kwa adaptation yes eki giwangaza neki ebyenjawulo ebigibeza mutale nasebo katugenze kumpura yayo structure mumaso mumaso bwo kinuide ekifuba kyayo bwebanga ojegendereza elimasitura emikono wanu laba yasiba wanu maso adaptation obwekyo kya butonde bwakyo ye physical fitness gyolaba ng'omuntu anagenda mu gym eyenkula yegiyamba okudduka okusinga ku kintu ekigiyigga agamba amagulu gagiyamba bwesimba bweti neereta n'agemabega neyongera mu maaso ebanga mu motoka ya mpaka era zebura eno esobola okudduka oluusi obuwanguzi bwayo obutagirya esobola okudduka empologoma neyabika omutima mbazinga empologoma ndwadde ya mutima kugiza nnyo akabadi kati awo nawo kantuukewo weziba zebura kikumi zebura kikumi zisobola okujja ssatu zikola zizakolaona zifaanagana emu esobola okusala nekwata lino esazebwa negenda kweno tezaawula tezaawudde nti eno yakoye yonna langi yeki yemu yemu ekyo kyewumunyisa nakyo kuki kuzebura kuzebura zisobola okukola alliance alliance yani oyo kwekwediima si kwediima ekolera wamu yes zimanyani kati ono akoye najja nawumulira muzina enjala omu n'asubutuka n'agenda ne bugazene buno obwa springbok obwa south africa bwani oyo babuyita bu springbok nabwo webukola bulinga kika kyangabi kabuuka mu bbanga kanya katumbiira kabuusa empologoma ekateze kagwa wansi kanakola kanya katumbiira kufaanagana kaliwo akakoye empologoma ono omutwe alimu aka siilly kati ye mwakulaba alowooza kekamu kati agenda okutumbira bwati akali mwakabaka ebwati katumbiira kati agwawula kati awo oluusi nezifa fatigue kati ŋŋenze ku binuulo ebya zebura ebinuulo siyo ono mutaka wa wansi hoofs yeeyawula bibiri biringa bya mbuzi biringa bya mbuzi naye bigumu nnyo ate bisongovu nnyo kwegomba nga bwesimba bweti mu ttaka esobola okufuna obusinziiro obujongerayo sipiidi ebanga etakula nefuna grip neyeyongerayo lindako oyagala kungamba nti bwofuna ku businziiro bwa gundi eyo oyinza obukozesa okulima kugundi kati bwewadduka ku misinde twalinanga obugatto bwetwayambalanga buliko obuuma mu maaso kati ekyo bakikoppa kuva ku bisolo ebirina enjala kati nabiri ebisolo bwekisimba bw ekiti nekyongerayo mu maaso kati amagulu gano agemagawo gatunulidde gakulamu nga enyukuta eyakke ndaba bwe gati ngalaba kati ago gagenda oluusi negaba ngaakona mu maaso negajongera sipiidi kati ate ebisambi byayo ebyemabega birina obugumu ndaba masecula awo masecula kati masecula awo giraba giraba ekiyambako mu kudduka emisinde kuba esobotuka mu kilomita nga kyenda buli ssaawa esebo ate empologoma ekoma mu ataano nengetera obikwata ebikwata naye combined effort kwegamba nga zegase nga zegase oba nga ekikoza mbushi ebadde tiyetegese ndiyo ataano gaayo gano
Ebaga duka bwangu lega malayo. Lega malayo. Tena kusimbula kwa. Ne wakola chi. Ne bamkwatira. Ne bamkwatira. Ngatenda kwa. Ngechali mwabiri. Ngechali mwabiri. Eh. Manyi rwawo kutama nebwe taba. Ebegenze. Manyi nali mubisu wa misinde. Ee gamba. Walimu kwa mkumi wa nduru. Nali mubisu wa misinde. Eh. Ne echango besa misinde. Chichi. Na sembi ya vandanga baalide. Wangu wakati wakenda kukula si? Haani kati yotuotuma tumalida. Eee. Na wita wo. Waita wo. Wale sawe chema kerewe chiri. Nchina wa chiri. Masanga na kurabi. Wakula si? Na kati ikange. Mewe chiri kati wanda kukula. Haani kati wakula ina mani mani. Nika sina kenda kukala, kanjogele ku breathing system yago ama ugwe. Ama ugwe, Elina kuma ugwe. Elina ama ugwe. Ama nene. Ama gazi. Kwa hindi kubuwa uoro. Uoro, ndio kuzinonga buwa angerigiri, buwa maguli yao. Ati ama ugwe kwa itama uoro. Yes, yes. Kwa wanuwa kaitama lo uoro. Malo. Malo uoro. Katikari kumake tu ama uoro. Ebe kwa asule na asu. Bageta ni daka ungezi. Baga kola. Yes. Najenga gewaita ama ugwe. Yes. Mumu ntuga ama ugwe mchishoga ama uoro. Nindu wako. Madema ni nagari ma uoro. Osoro kwa itecho. Heba habia ula. No, uoro. Chijaja mensano. Sina nyomani habia ula. Naya checho. Kwa kati uri obusajja. Obuli eri epakwani ugine. Buli amawolo ga abantu. Ni kibumba kibumba. Kibumba ku kibumba. Bobolo ku wawolo. Buli yadala. Okulya. Ato obwongo. Obwongo? Bobo bubalo buli amu obwongo. Ninda nga ate akawanga. Akaka chimutaka chisowani. Wakakola mwe chikopo gabanyera mu obu. Ee, asana woga bange. Aka kumwera mu obu. Nenye nga fitukira nene, a breathing in, then out, kati etwala oxygen mungi munda, nefunya mutono, neka carbon dioxide kanji. Kanji. Kati ne balancinga. Nebera nga tekowa. Chile kese wana mudu ya kadu kako wali atude, ayela wekele, uwa wolo wa mutono. Ebo chiri, ele chintu echo, Abalwa na fuaba dem sports arena. Asipa sana. Ugende ku Jacobu. Jacobu. Chiplimu. Ne chiplimu. Nekeshwa. Abantu hao chibafana ganya ne. Baina chibafana ganya mu ne mbalasi. Ne. Ne zebra. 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 Ne donkey. Ne mbalasi. Neka asi. Asi ya nyoyo. Waluwa kalala kafana ngeendo gui. Kambe tuwachivuma nyo na hite chivuoma. Tui so chivu itake ntwe. Amerika bajo ganyo wachikoze sa. Tujiteko. Tujiteko kutwe. Kutwe. Kati. Bili mo family yemu. Ntwe vyo. Ya kubila. Bili mo family. Kosi family. Yes. Kakati. Abasajja bomo mamboka wa waduke misinde. Na bama ugwe gawe. Manene. Badu singa ko. Nino wakakia kuboti kasozi na kwa. Tumala watu watono musaizi. Nama dalena go gamuka. Bila watono watono musaizi. Matono musaizi. Mifuwa bi expanding amu katono. Ya mtuwa minene mu. Buogende wuku jiwa training ila. Kunsozi. Abantu wona babela munsozi. The higher you go, oxygen ya bela mutono. Kati abakuli ya munsozi. Baso wola okosa oxygen o mutono ale munsozi. Kati ya mungwe gabela. Kasobola okuke okuminimizing oxygen okwesa oxygen omutono nebabeeranga basobola okuwangalira mu kifo ekyo kyobola badduka nnyo emisinde eyo adaptation
kitwaita special mechanism abantu obisolo bwe kujebirina okuwanga ya mbifo ngabola ba omuchige kabale mbusebyo obunyogofu abera yo nate bujeno omuntu omulala agamba eno ngawo nyogoganyo wabeka watia ngabola ba omushitani nomushane ejuba oba mwaruwa rugubara community yabiranga awanga ileyo nifuna kuogenda yo uliranga bakuyuwirira ka mazi bulunda kushiwa bakumanyira nyono obero gamba munjwe ka mazi yes chokati is adaptation kati zebra wetu wefana kati jagala genda ku kulanji yayo lanji je tukadeko kati lwachi zebra elina kale ejo zebra eno yetobeka bwekyo lwansonga ennene eriemu nti nebwebera kumpi oba wala empologoma eyina kusooka kusembera nnyo okakasa oba distance gyerimu yeeyo lanji eno egibuzaabuza nerowooza nti oluusi eri wala nnyo ate ng'eri kumpi nobera nongoloza ogundi zebra ali mutaka ali walayo kumpi ali awo ali kulya ttaka eri kumpi ali ali kumuda ali wetuna mbweti nejikenga nejikenga erabange eri ewala kati nekyo kigiyamba nnyo ku kigambo ky'okwekeeka ekya sansi bayita camouflage nze mbanamanye nti kugiraba awo mangu nyo erabike musologirya sikugiraba ekyo kibuzaabuza kuba zona zifaanagana kibuzaabuza nnyo kiyamba nnyo okwekweka n'okubuzaabuza bwe ziba naddala nga nnyingi kiziyamba nnyo okubuzaabuza empologoma zebra ezo kati netugenda ku matu amatu gabadde ki amatu gaazo si manene nnyo si mampi nnyo ne gaziyamba okuwulira waves okuva mu bifo eby'enjawulo okutu kusobola okubeera nga okumu kutunuulidde waves eziva mu maaso okulala nga kuyita waves eziva emabega naye manya nti gyeraga mu maaso wali kiriya naye mabega waves eyita eddoboozi ly'empologoma oba olusu neyita puliitinga n'ennyindo n'ennyindo oba esobola okumanya nti empologoma eri mu kifo mayiro nnamba kitegeera akati zebra bwekyo bwefaanana kati ate zebra tekoma awo ekoze etya ate erinayo omugere omugere si ono round kiki namukuba side kiki kati ekyo kyakulwanyisa nnyo mu ttale zebra erimu ku mugere esebu yebagiyita double behind kiki abantu baziraba nyo mu firimu naye banamananya firimu baabijja ku bisolo bagomba zebra esebu zebra nga wamulumbyeke naye ekuba omugere nindako bwomutagalirako akusindikira double kiki double kiki kati zizikozesa okwetaasa omutaka ensajja zizikozesa nga ziwanirira baggaalo nindako nasooka akyuka bwati nga oli amutunuulidde era zizikubira ddala zinne zaazo ne zifa oba ne zimenya ensingo oba ne zimenya amagulu neva mu lwokaano lw'okubeera nga ewakanira baggaala eri nesigalawo nga yeemu naye nga mbadde manyi kulumameketasuula wanzulaumamu naye teke eyoijo bwekwasa empologoma egitwala mu kkoma batudde mu kkoma ekitwala bwa senkaaba senkaaba siyono wansi yeno wamutaka zikuba tteke asite egipima obulungi omayimu okupima ate muna okukuba miisi kateketeke kateketeke ekatakwata ne bagikwata zino zetwakubanga gundi nokonoola bukonoozi n'ogwirako ku ttaka so kakati eyo zebra erinamu ogwo omugere abokiiki zirwanagana ensajja naddala bazita stallion ekyoluzungu zirwana paka eri bweva mu kifo ekyo webadde eyagala okuwamba mulimu okuwamba kwamba obusika nowamba nti nze bano abantu abali wakadiye kati nze muvubuka omuto kampambe ng'omulumba teke era tujja kubira bano mubisolo ebirala ebirwana byo birwana asinza amaanyi abawala bali babeera bali nga basazeeko zebra gaalo batunula bali ne batunula bwe balaba omunafu tebagenda naye bamanya ajja kuba security nindako ate wano mbu betaniranyo gundi mbu omunafu nafu
Tijisoboka. Na wane ila. Hey. Ni wachara bafi. Hey. Na wakala msati ya mtitizi. Ona ulile chivuka chita ambile chila kati. Gyoko ulaveo. Wajibamu wakala. Hey. Wajibamu wakala. Wajibamu wakala. Niyemi kama. Baga ni wabanga wenka notia. Hey. Niwa wenka nangempichi. Noka. Noka. Nolinga mamuti. Anyo. Anyo. Noka kama. Nekoro. No, Mweta. Olwani alipa hapo. Mweta ni hava mwuziko. Eee. Hava na watu mele gana mtashi nawe na weunya. Linda kwa mwache sisi wechili wa. Kali kubabati. Na hali nawe tenso na jilivudu. Nerevuda ya gana kumanya chesi niyo. Na ito mele ngombre. Gochima njidi wano wetu alumbidwa wane wafi wano. Yes. Elaba mpunga baka gala kulaba chiche chigendo balu kilaro. Baba kama mudea ati tuleke. Ati bali kuri olugero. Olugero. Tulimara kulaba kuhu. Na tulioka tui. Anange. Yes. Tubade tutu nulide kakati mkuru kagwe vivuze vili wo. Yes. Tubuza gundi zebule zala bana bameka. Zebra, mpunga kongeza deyo kuna nebe na rongo ezala umana kwa yoku mu. Eyonsa nga buli jendo. Nga ente kwa yonsa. Nga yonsa. Ela zila bila bana bazo gundi nyo. Yes. Zebra wevange fude. Fude. Zebra zale lina akana. Etuwa kana akana chikichijika katika kwa kayonsa. Paka kakula. Soko lindeko. Zebra ni mungu kuma akili yo ya gama nti nyose kumwana mna. Zebra ina akili mingi. Wano. Akili mingi. Kati ewanga la miaka asa tuwewa mzu enzo kena miaka atano venkaga. Wano mu Uganda tuzirina ha? Weri. Mu yoka weri. Mpili mzu sonyo wabayonge lako ntero genda ku muzu njafune robude bana manase ya unisa tugende yo tuongere kuba kirafu bagiteka yo improgoma jezili bina tubisinga buffalo jeri buffalo jeri nsa ebintu bino tuogera wano abantu basana nabo bale bagenda nebabira bako no kirafu jeri najisanga yo gibon jeri ono muna famita batia owe kustema. Owe kustema. Enguge, enguge ojimanyi. Enguge si ono mutaka omumyufu emabe. Aha, babun. Hey. Ati kati oyo, bina hey. Amukwata, hey. Ya kubulira. Hey. Bachi afanina bwacho. Bamu wacha pasi. Mapapi. Amuita mapapi. Mapapi. Eh. Eh. Echo yogede cha pasi, ya chiko onako. Hey. Wae babita makala pwa. Makala pwa. Aile chikala pwa. Tujia shagala musu nako. Yes. Tujia mulaba. Omuntu ateka kwe kumira ku Adonai TV. Omuka kuoblamu. Netumuvira kuntono. Ndiku zebrono. Kuli kuzebula. Zebra. Aina mwa kaza akalala. Kaze tulabye nti singa afwa ngabade no mwana. Nenga waliwo wali neiba. Nga naye ayonsa. Ono chimuka kakatiro ayonso mwana ona kule. Atera zikungubaga. Munne wazo bwafa. Bisoka ne zibera woko. Olunaku zijunyiriza. Ekifudde twale kyava mu lusulu wa bugumu. Paka zime kina shuwa anti dala efudi. Efudi, dala sivi ya kule kabule siku muka. Nezigenda. Na yewe ziva anga zila vyo inge mprogome yemu wa bili. Ye jiru, ye jisene. Ye umbye. Hey. Kuma nyoku jiruwa nisa nabewe efudi. Nezijiruwa nisa poka nezijita. Sebo. Ehe chikecho. Kita gira. Sebo. Mbosi kabu icho. Kaba kade. Kikabula chiki. Kekatu sara yu. Ie, katu liyo mutaka mpinga wejo korela. Ila zebre yu. Meseo. Ie, ajaga lukujie yu ngerako. Asobolo genda wali. Na ateka muka bugu wali. Na ateka muka character and behavior ya zebra. Haba yu ngero kola chimu. Mutulabu. Mubati wala iba lunji wa fe. Haba adonai tv muka bugu wala. Yetu watandiki deli. Yetu ya vianti. Sawa ziba satu.
paka nya kizaka uza masiga mbadde opoto Paulo nange Isaac kaba we wali kulaba akume